Muntaagingire bajjajjaffe ab'ebika bya Buganda abataka, mbeetaaga ku vidiyo eno. Mwenna njagala mutuule bulungi nnyo mukkalire, kubanga mbeetaaga mu vidiyo eno. Njagala muwulize ebigambo bya leero. Bwe nvaawo ndowooza abasigadde munajja mwekka, naye ng'abalangira n'abambejja nammwe temulutumidde mwana, musobole okutuula wano kubanga twagala kuyita mu vidiyo eno bulungi nnyo mpola mpola. Bwe mmala obbatuma abantu abo, okusookera ddala njala sooka kuggyawo okubika kuno. Njala sooka kuggyawo okubika kuno. Bannaffe mwenna bannaffe mwenna Bannayuganda abawangaalira mu ggwanga lya Bungereza, manyi nti amawulire muyinza okuba mugafunye, naye wano officially Bannayuganda ddala bali mu diaspora bebanga Katonda abajjuludde tutera nnyo bayisaako wano abantu babategeera. Kale njala kuyisaawo mwannyinaffe ono, Mukama amujjuludde, abadde mu ggwanga lya Bungereza. Omukyalo ono kati omugenzi bamuyita Joyce, bamuyita abadde nno mukyala wa nkyukakyuka, ate era abadde mukyala mukungu nga muweereza mu Bwakabaka bwa Buganda, naye nga abuweereza mu diaspora mu ggwanga erya Bungereza. Mukama amujjuludde olwaleero ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogw'omwenda omwaka 2023. Omukyala ono ye Joyce Kyazike Kyeyune. Bambi kitalo nnyo, mwenda babadde awangala nabo n'abadde abeereza nabo. Omukyala oyo kitalo nnyo, gusinze ayi Ssaabasajja Kabaka, omuzaanawo era omuweereza, abadde omu ku baweereza abo mu bwendobwendo lya Bungereza. Mukama amujjuludde olwaleero. Mukyala oyo ye Joyce Kyeyune Kyazike, Mukama amujjuludde olwaleero mu ggwanga erya Bungereza. So mwenna mwenna Bannayuganda abawangalira mu ggwanga erya Bungereza, buli kitundu kyonna gy'osinzira okola akatambi kano, ekifaananyi ekyo mujja kitambuza mutegeeze bannammwe nti muviiriddwako munnammwe gwe mubadde muwangala naye, omukyalo omukozi abadde terya ntama. Mukama bw'atyo bw'asazeewo, ffenna lyekkubo, enjawulo ya budde. Gwe ne bw'onoopalapalanya otya nga Mukama atuusizza essaawa ye okukoola, bajja kukoola. Ebiseera ebisinga ngenda ne ntulaano ku mutimbagano ne mba nguvuddeko ne nekkaanya ensi nga bw'etambula, ne njira obunene bwayo n'abantu abagirimu, ne ndaba abantu abalina amawaggali, abalina amafandali, abeeyita nti bo baamalayo, n'atamanya nti essaawa agenda ttuuka nga bamuteekayo nga bwe yajja, ate naye atuviire ebeeko abalala bajja ogibeerako. Kale mbakubiriza mwenna, buli muntu ali eyo, okwegulumiza kibi nnyo, ate ekisinga obukulu ke kali ak'obuntu. Kasitoberamu ak'obuntu ne weewa emirembe, ate n'ensi n'ekuwa emirembe, ojja kuba osobola okumalako n'ensi eno. Naye lw'oba nga gwe weefudde, gwe atulugunya, gwe atta, gwe awamba, ne weefuula nti gwe tolizikirira ku nsi kuno, ekifaananyi ky'obolekedde banno kiba kibi nnyo, ate n'abantu b'obowangala nabo babalekedde ekifaananyi kibi. Kale mwenna mbakubiriza, buli muntu gy'oli eyo wandibadde okkakkanya engalabi yo n'oba ng'osobola okuba ng'ojja mu bantu, kubanga okwegulumiza si kirungi nnyo, n'okuba nti ofuuse omuntu n'atagambako nakyo si kirungi nnyo, ng'ate obulamu bwa kiseera. Kuno ku nsi tuyitako buyisi, tuli mukka bukka ssaawa yokka. Kitalo nnyo ekya mwannyinaffe ono Joyce Kyazike Kyeyune, afudde enkya ya leero mu ggwanga erya Bungereza. Ono nno abadde mukungu w'ebyobulamu ku lukiiko olwa Kabaka olwa Ssaabasajja mu ggwanga erya Bungereza, bweppo n'ebbendobendo lya ensi gye bayita Ireland. Omukyalo oyo bambi Mukama amujjuludde. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala. Awo tugenda kuvaawo kubanga njagadde kuyisaawo obubaka obwo okusaasira abooluganda, bakona b'emikwano mwenna ababadde bamanyi omukyalo oyo. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala, olw'ensonga nti buli muntu ku nsi kuno erako olunaku lwo bwe luba lutosobola kupalapalanya, ate Katonda temamugula aba asazeewo nti agenda kukutwala, ne bw'okola otya oba olina okugenda. Kale awo tuvuddewo. Kati kangende ku kalowoozo ka leero, then tugende ku kigula lugi tutandike program bulungi yatuleese olwaleero. Mu kalowoozo ka leero ngenda kukaweereza mwenna. Ffenna bwe tuli ku nsi kuno bwe tutambula, ensi kkubo tuyitako buyisaako, wayagiviira tuli mukka bukka. Kuba weepika ennyo n'olowooza nti ojja gimalako, ensi tekungulwa. Byonna by'olwanirira okukola ku nsi era owunzika obireseeko, tolina ky'ojjako. Singa mulimanya sayansi ali mu kintu ekyo, mwandibadde mwewummuzaako abantu abamu. Kale njala bbawa mu kalowoozo ka leero nti singa tuli mu bwangu wandiwuliriza ebigambo bino mugenda okugamba mu kalowoozo ka leero. Okusinziira ku sipiidi emisinde yose kwatutwale mu ggwanga erya Uganda n'engeri ebintu gye babikyusakyusaamu, bw'oba nga toli mu bwangu, gwe yenna ayagala okugula ekibanja oba ettaka, wuliriza ebigambo bino mu kalowoozo ka leero nga tonnafiirwa nsimbi zo. Amateeka mangi agayisiddwa ku nsonga z'ettaka. Kirabika Museveni bwe twamukubaana ku bintu bya mailo land n'ebintu ebirala bigana okuyita mu parliament, kirabika kati yasazeewo okuyita mu kkooti atandike okukyusa amateeka. Mpuliddeko mu nsonda ez'enjawulo nga bali mu kugereesa nti kati omuntu yenna okutunda ekibanja kyo oba okugula ekibanja ky'omuntu olina kusooka kwebuuza ku landiroodi. Bw'otamwebuuzako n'otunda oba n'ogula, wandibanga oguze mpewo, kubanga kisigaza kati bayinza okuba wadde landiroodi ate obuyinza obusukkulumye. Naye ffe tugamba nti obuwangaazi ku nsi kuno kintu kikulu nnyo, tujja kulaba ebintu bingi nnyo. Ng'era omusajja ono bwe yabuzaabuza n'atandika okuteekawo amateeka agafevalinga abantu be bonna abaava gye bava bagwira okuyingira mu nsi okuba nti bafuna ettaka mu ngeri yonna esoboka, era yandibanga y'omu ku mateeka gano gatandise okuyisa okuba nti ganyweza abantu abo. Kale yenna ng'oli eyo nga tonnagula ttaka, nkubiriza omulanga era nga toli wandibadde ogoberera ebintu bino wammanga. Bulijjo mbasomesa ebintu bino muza tebyakusaaga. Nkuddamu nkutegeeza, omuntu yenna ng'olina obuuma bwo ng'osuubira okugula poloti oba okugula ettaka, yawula poloti n'ettaka, bintu bibiri bya njawulo. Poloti gy'oyita poloti 150, 25, 44, ezo baziyita poloti za ttaka. Kye tuyita ettaka liba lisukkamu poloti ne lituuka mu eka oba kitundu kya eka libayita ettaka. Naye okubeera nannyini ttaka eryo oteekwa okuba ng'olinako obwannannyini, olina n'ekyapa kisoma mannya go, oba nga landiroodi yakuguzizza akuwadde obuyinza okugenda okusala ku kyapa kye. Naye bino ebisigadde byonna tubeera babibanja. Kati nno kkooti zasazeewo nti omuntu yenna okutunda oba okugula ekibanja olina kusooka kwebuuza ku landiroodi wo eyakunannyini ettaka eryo, omutegeezeeko nga tonnatunda oba nga tonnagula. Kati bulijjo nga mutera okugula ettaka lino bategeeza nti togezanga n'ogula ekibanja oba ettaka nga tomaze kumanya obuvu n'obuddo bw'ettaka lino. Ettaka lyonna oba poloti yonna oba ekibanja kyonna kibeerako omuntu nnyini kyo eyasooka okukigula oba eyasooka okukituulako. Naye omuntu oyo tabeerako nga talina byogera, buli muntu abeerako n'ebyogera ku ttaka eryo, tekibeera endagaano nga si kyapa. Ebintu ebyo byonna bw'obanga ogenza okugula weegendereze nnyo endagaano enkadde, era bw'obanga ogula ekibanja oba ogula poloti oba ogula ekyapa, basabenga nnyo endagaano y'omuntu oyo akuguza gye yagulirako. Basabenga nnyo endagaano y'omuntu oyo gw'ogulako ye gye yagulirako, ne bwe zibadde ziddiringana, kubanga kiba kya buvunaanyizibwa nnyo okumanya ebyafaayo by'ettaka eryo oba ebyafaayo by'ekibanja ekyo nga kibadde kitambulamu. Tokwatanga ensimbi zo ne zitokomoka oba obuma bwo obusse ku kintu ate otandika okukaba twaha ng'entulege ng'obudde bugenze. Kale mbategeeza batoli mu bwangu, sooka ogoberera emitendera n'okugoberera ettaka eryo litambula lutya okutuuka lw'onoba ng'olifunye mu bulungi nnyo mu ngeri esoboka. Ekabadde akalowoozo ka leero katugendagenda ku kiggula lugye. Njala bategeeza peegi eno bagiwaabidde kati bakagiwaabira weeks 3, era eriko strike eziwera 4, era eri limited, bagirimitinze. Kati abatasobola gifuna saagala mugende temulakyalaba video zino. Peegi eno bagezaako nnyo giwaabira ogiggyako nga bwe mbadde nfiirwa peegi zange zonna, era bazze mu muze gwe gumu. Oba kati bawandiikidde Facebook oba bawandiikidde ki, bansindikidde warning notes nga baagala kugiggyako. So abawaaba bawaaba nnyo okubanga peegi eno evaako, n'ekyo ffe kijja kugaana kwogera, tugenda kwogera. Kati katugende mu kiggula luggi kya leero tulyoke tutandike vidiyo entuufu eyatuleese. Mu kiggula luggi kya leero nno njagala nga Yoseri otudde wano bulungi nnyo, nammwe Bannayuganda mwenna mumpulirize bulungi mu kiggula luggi kya leero. Ebiseera ebisinga abantu banyumirwa nnyo akanyumiro kano ak'ekiggula luggi olw'ebigambo ebigambo byenteekamu ebiggula amaaso n'okutegeeza abantu biki ebyo bigenda mu maaso n'okwetoola ensi yonna wepo ne mu Uganda omwaffe. Mu kiggula luggi kya leero ngenda kijja mu njogera egamba nti Sitaani bw'alaba ayidde gw'agoberera. Sitaani bw'alaba ayidde gw'agoberera. Sitaani y'ani? Abasinga obungi bakugamba Sitaani, nolowooza nti Sitaani osobola omusongako nti y'oyo oba y'oli oba y'aliwa. Nedda, Sitaani y'engeri ggwe gy'ova ku kintu ekituufu n'okola ekintu ekikyamu oba okukemebwa. Ogwo twandiise Sitaani mufunze okuva ku kintu ekituufu kiwandibadde okola n'okola ekintu ekikyamu nga tewali akkase oba nga tokakiddwa oba nga tosindiikiriziddwa okukola ekintu ekikyamu ekitali kituufu, okwo tuyita okukemebwa. Kati bwe Sitaani, saagala nnyo ogoberere omuntu agamba nti Sitaani kaddugala nga abazungu oba magulumeru bakyogera. Nedda, okwo kwali jjoogo na kutusiiga ttoomi lwa ndabika yaffe mu langi. Naye ffe era abantu abasinga obungi tuleme kitegeera nti Sitaani eba ndowoozayo ekozesa ekintu ekikyamu, kubanga Sitaani takwata nko ku mukono genda kubba, Sitaani takwata nko ku mukono genda kutta muntu, Sitaani takwata nko ku mukono genda kuloga muntu, Sitaani takwata nko mukono kulya mu nsi yo lukwe, gwe kennyini gwabeerako ekikyamu. Enkola yo Yekuleetera okuba nti oyita sitaani nti sitaani waali. Kati njala kuga nti ne sitaani ayagala nnyo abantu, oba ebirowoozo ebyo ebibi byagala nnyo abantu abali mu mbeera etasalawo ey'enkomeredde. Era wetugamba nti sitaani bw'alaba ayidde gwagoberera, nti sitaani bw'alaba omuntu ng'ayidde kiba kitegeeza nti mwangu nnyo mukyusa endowooza ye n'obwongo n'amukola ky'ayagala oba n'amukozesa ekyo ky'ayagala. Wano wetugenda okuva mu kigulalogi kya leero mbategeeze nga nsinziira mu bino ebyogerwa mu luganda lwaffe oluwooma nga nandigobe. Sitaani bw'alaba ayidde gwagoberera, ekivvuunulwa nti ebikolwa eby'ettima ebyekko ebikolebwa abantu bannaffe babikolera ddala olw'ensonga nti babeera n'okusindiikirizibwa okuli mu myoyo gyabwe, olw'ensonga nti tebasooka kwebuuza, babeerawo kiba kibasibye akatambala ku mutwe ne ku mitima nga bakolera ddala ebyo ebisinga okulumya bannaabwe. Kati tugenze mu maaso. Mu mbeera eriwo egenda mu maaso mu ggwanga, muwulira ebintu bingi ebitambula ku mitimbagano, mu mawulire woppo ne ku byalo ewaffe gye tusibuka. Obutemu bungi nnyo, obukyayi bungi nnyo, weppo n'obukumpanya bungi nnyo. Naye ekisinga otujja enviiri ku mutwe, oba okujja enviiri ku mutwe okimanyi? Simanyi, kansooke nkunnyonnyole. Naye ndowooza awo tunaatuukawo edda, kansooke nnambulula ensonga eno. Ekisinga otujja enviiri ku mutwe y'ensi mwe tuli mwe twandisuubidde nti omuntu bw'aba akusingako munnange aba alina okukuwa ekyo ky'alina okukuwa, okuba nti omuwa ekitiibwa era n'omulowoozesa okuba nti singa wabaawo ekintu kyonna osobola okumwebuuzaako ng'omuntu omukulu mu kitundu oba omuntu akulembera ekibiina ky'abantu abangi abakkiririza mu ndowooza ey'emirembe etaliimu kutta wadde okuyiwa omusaayi. Wetutuukidde olwaleero omukulu Yoseri Tibahabulwa Tabasolo mutano wa Kale kyensi ereeta emizizidde ensanga bisibe, ebintu bingi byakoze okwonoona okutta ate nga yeebuzaabuza ng'afukaanaaba nti ebintu bino si yabikola. Waliwo akatambi akatambudde ku mitimbagano egy'enjawulo nga kuliko omusajja wa Katonda abuulira ebigambo ebizibu ennyo okusinziira ku bantu bannaddiini abali mu Uganda essaawa zino bye boogera. Nze nga nze nabagamba nti nga ndi wandali, naye wendali alaba emirundi ena n'ensalawo ki ekyokutwala n'ekyokitwale. Ebigambo bino biwulidde bulungi nnyo era ne binzizaamu essuubi, naye ate binkubye ekkonda evvannyuma ennyo mu mutima gwange ne ŋŋamba yiyi, singa omwami ono ebigambo bino abyogedde ng'abijja ku mutima, kyandibadde kituwa enkizo okulowooza nti bonna abasosodoti abali oyoyoyo bandibadde balina endowooza ng'ey'ono. Naye nga banna bagamba nti nze ndaba emirundi esatu oba ena okusikka ku gumu, njala bategeeza ebigambo bino wammanga. Munnaddiini yenna oba ddiini ki, ye muntu yandibadde mu kkowe lye twandiyise atalina waagwa, ku lw'ensonga nti singa ensi egwamu akatabanguko, munnaddiini ono ye muntu yekka asobola okulyowa n'okukakanya obusungu bw'abantu. Ate era n'entalo ne bwe ziba ziguddewo mu nsi yonna, abantu abanoonya obubuddamu baddukira nnyo mu masinzizo gano, kubanga bakimanyi nti abatamanya ŋŋamba tebasobola kulumba masinzizo gano. Naye ennazzi kuno oba ennaku zino tukirabye lunye nti Yoseri Tibahabulwa ye kennyini sitaani alumba bannaddiini n'atandika obbateeka emigaati mu kamwa, n'abateeka empeke z'akasoli mu kamwa, n'abagaana okwogera. Lwaki njogera katambi kano ke ngenda obbazannyira mu kigulalogi kya leero? Tulyoke mutegere bulungi nnyo ebigambo bino ebikulu bye mbadde mbagamba. Omwami ono yayogedde ebigambo bingi nnyo, naye nonze mbye nonze nga nsinziira ku nkola ya Museveni. Mu nsi muno omukulembeze yenna ng'anaatera okukunkumulwa omukono mu kibya abeera n'obubonero bungi kw'alabira biki ebimwolekedde ng'anaatera okuva mu bukulembeze. Obubonero buno bwe buluwa wammanga, bwe buluwa wammanga, bwe buno wano. Omukulembeze yenna naddala mu ggwanga eryaffe erya Uganda, kasita eggwanga lye bayita ery'Abaganda likuvaamu ne litandika okukola kyamuli ng'essalamu lya nsenke n'okwogerera amafuukuule gwe yakwawula oba osima nsime oba eyakwawula eba esiridde nkikuddamu. Omukulembeze yenna ng'afuze ku ggwanga Uganda alabira obubonero bungi nnyo omulaga nti anaatera okubinnyika mu nsuwa ligiimu ye egwe. Ngera bwe twogerera essaawa zino Yoseri Tibahabulwa essaawa zino alabira ddala nti obubonero bwatuuka dda, lwakuba nti yeegumya nga omubikire olw'okuba nti aba tayagala kulaga bantu nti alumiddwa omuntu gwe bamubikidde. Naye buno bwe bubonero okulabira nti omukulembeze yenna nakyemalira anaatera okugenda oba nga okufuga kwe kuweddeko. Kasita nakyemalira yenna enkolagana ye wakati we n'Abaganda evaawo n'esajjuka. oba ye kennyini neenyigira mu kucunya n'okutulugunya Abaganda, kasita Abaganda bakuvamu ne batandika okukwasamiza akamwa, oba ogenze. Omukulembeze yenna ng'anaatera okubinnyika mu nsuwa, kasita afuna obutakkaanya wakati we n'abakulembeze ab'ennono ab'obuwangwa okwetoloola eggwanga mw'abaali, kiba kitegeeza naye aba atulabyeko nnyo. Omukulembeze yenna kasita afuna obutakkaanya oba n'atandika okukyojja abo bannaddiini abalirwa myoyo, kiba kitegeeza nti naye aba atandise okulaba eryamuleeta, era nga bwe kiri mu Uganda. Nti omukulembeze yenna obufuzi bwe nga bunaatera okukomekkerezebwa, kasita ayawukana n'abaguzi oba n'abatunzi oba n'abasuubuzi bonna abakola okuwaanyisiganya ebyamaguzi n'ensimbi be tuyita abasuubuzi, naye aba agenze. Omukulembeze yenna kasita ayawukana n'amagye nga tegajamwesiga, aba agenze. So nno Yoseri yakimanyirawo ddala nti amagye gamuvaamu dda, kwe kweteekerawo akabinja ke kamuyita aka SFC, ng'akimanye takyalina muntu agenda mukuuma, ebyo n'alowooza nti agemye amaliriza. Bw'owuliriza ensonga eyo mu kiggula luggi, kikuleetera okutegeera lwaki Yoseri bannaddiini abatya okumwasamiza akamwa, kubanga akimanyi balina abagoberezi bangi nnyo. Kyakola kiri luddawa? Munnange, lwabaayo yenna munnaddiini asuumuseemu nga bagenda omutikkira oba omuteeka ku ntebe ey'okukulembera ekitundu ekimu, Yoseri kyasooka okukola munnaye kwe kunoonya munnaddiini oyo n'amunoonyako ebimufaako yaani. Bw'amala omutegeera yaani, n'amanya nti kati ekigenda okuziba omumwa gw'oyo munnaddiini, kwata emmotoka mpya kapyata gimukwange n'ekisumuzo kyayo, okwate n'ebbaasa eya kaki ogimuwe. Kiba kitegeeza oba omugemi ekyaze akikolera ebbanga ddene nnyo, nakati era akyakikola. Kiba kitegeeza nti teri munnaddiini asobola kwasamiza Museveni kamya mugamba bigambo ebyo, era abaasembayo bimugamba kubano wammanga essaawa zino bali eyo ffenna gye tusuubira okugenda bw'anaabanga nnyini asazeewo nti atutwala. Yeddunda Namugereka ataleka muntu ku nsi gw'aba yasiimye. Mu bano mwe muli Archbishop Kagwa, ono ye yennyini yamutwala ng'ayita mu basirikale b'abapoliisi abaamuwa obutwa. Muno mwe mwali Sheikh Nuhu Muzaata Batte, ono naye basajja be baamuwa obutwa. Muno mwe mwali omugenzi Archbishop Kizito Lwanga, era naye musajja ate baamuwa butwa. Mwe mwali Archbishop Jonan Lwanga, era naye gwe baawa obutwa. Bano bonna bonna tekuli yafa sasi, aa baafa butwa, n'abalala bangi nnyo. Kati Museveni kyatya ku bintu biri byenjogedde mu kiggula luggi nti kasita bibeerawo anoonya engeri y'obigemamu. Kati ffe endiga ezigoberera n'okumanya ensonga nga bwe zitambula, buli lw'olaba ensi nga bannaddiini basirise teboogera ku nsonga ezo, manya waliwo ekikyamu. Omwami ono akatambi kano kengenda okuzannya mu kiggula luggi okensumula vidiyo ya leero, ke kagenda okukomekkereza ekiggula luggi kya leero, mutegere lwaki mbagamba ebigambo bino. Ku bintu bibiri mugenda kulyako ekintu kimu. Omwami ono yayogedde ebigambo bino, naye nnina endowooza za mirundi egi ebiri mu kiggula luggi kino. Ensonga esooka eri bw'eti: omwami ono bw'aba teyeyagadde ensi emumanye kwogera bigambo bino, bw'aba nga yabyogedde nga ye okusinziira ku mutima gwe na biki byalaba mu ggwanga nga bitambula, Mukama akuwa omukisa era akukingiriza obulamu obwo. Nkiddamu ku musajja gwe yayogera ebigambo ebyo munnaddiini era bizanya. Bw'obanga ebigambo bino wabyogedde nga biva ku ntobo ya mutima gwo, ng'era n'embeera bw'egenda mu ggwanga bw'ogira wabyogedde nga tewasindikiriziddwa mu ngeri ya kufuna abantu bagenda kutambulirako na kumanya amaanyi wagajje ludda wa, Mukama akuwa ky'osinga okwagala, kubanga osinga bangi abataayaaya. Naye bw'oba nga wayogedde ebigambo bino ng'onoonya butya bw'ogenda ofuna abakugoberera, oba oluvannyuma okubirwa essimu bakuyite ate okyusa olulimi lwo, Mukama akutwala nga mugenda n'akwokya mu muliro ogutazikira. Kubanga ebigambo bino bannaddiini bangi tebakyasobola byogera, naye oba wabyogedde nga wabijja mu mutima gwo ng'era enneema ya Mukama Katonda akutuddeko, Mukama akuwa ky'osinga okwagala. Naye bw'oba byogedde ng'olina ekigendererwa eky'enjawulo, kiba kitegeeza era Mukama ajja kukulaba. Naye nga ebigambo by'omusajja ono byayogedde bye bigambo ebino bino okwogera bannaddiini bonna, kubanga embeera bw'etabanguka bo kennyini be balina ate okulaba engeri gye bakwasaganyaamu endiga za Katonda ku nsi. Akatambi kalamu temwakalabye, Kambazanyira dakiika 2 tulyoke tugende ku video entuufu eyandese kaakano wano. President omupya. Bwashisha Uganda ne president omupya. Nsiba mvuga nga mpitamu nga sijjako ng'ombe. Nasiba kuvuga kuraba mata kuyahe ng'ombe. Pipi. Nfunayo akasuuti akapya ke nvugiramu ku olwo. Ijeryo natuwa yakashuta akasakara. Nfunayo ba bodyguard abangoberera. Natuka iba bodyguard. Naserebuletinga. Amaaso gange galabye ku kipya. Nga bwe nnoonya ekyamagero ekipya. Nga bw'onoonya ekyamagero ekipya. Ne pulezidenti twetaaga mupya. Gavumenti empya. Nga n'abalimu bonna bapya. Nga n'abakirimu bali basya. Teriyo basumba balina magezi bayinza kusaba ku ssaala mpya. Bonna bawoza muzeeyi beerawo. Beerawo. Gwe lwaki kitaawo taliiwo? Iwabwe akishatariho. Muzeeyi beerawo. Muzeeyi kubaho. Mpaka ddi? Till when? Ye Katonda taliiyo ky'ogamba. Ruhanga taliyo. Nga bwe yejjusa. Nk'oku arikwefuuza. Yejjusa engeri gye yawa Sawulo obwakabaka. Naayefuuza ekiyaheerire Sawulo obugabe. Teekawo ekiseera kimu bambi. Olunaku lumu, eddakiika emu, okyuse embeera, okyuse buli kimu. Ohindure buli kimwe. N'okaddiwa n'abaana n'obazaala ne bakaddiwa bwakabaka. Okura n'abaana obazaala bakura n'obugabe niki? Twetaaga okusaba ku ssaala enkambwe. Twetaaga okushaba esaala esiguukulula n'enzige, ereeta ebiyenje, ereeta ebikere, erikureeta ebikere ne birumba buli omu. Bikatahirira buli omwe. Naye buli omu awoza amiina, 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 amiina. Amiina eyaki? Amiina eyaki? Kati takyalina pulezidenti yafuuka pasita. Hati takiri pulezidenti akahinduka pasita. Yafuuka nabbi kati alagula. Akahinduka nabbi hati nahanura n'okuhanura. Bayita mu State House yabasabira. Abarikweta omu State House warikubashabira. Wacha kidogo. Ale musiriikirire awo katono tukungubagire eggwanga. Mukuname tucurire ihanga ryaitu. Bwesiriikiriramu nga bw'okungubagira eggwanga eryetoolodde ababbi bokka, abanyazi bokka, abasosoze bokka. Kunamamu orikucurira ihanga eryetooriire. Famire emu yokka. Famire emwe yonka. Ekika kimu kyokka kyabagahe. N'abagahe. N'ekika kimwe. Kika kimu. Nsomera omubuulizi 5. Okwerinda okuhaganisiza eryo. Waba nooza omuri nyaruju ya Ruhanga, yerinde emigyendere yawe. Okuhika hiihi okahurira, nikuhita okutamba ebitambo nk'abashema abatamanya ku barikukora kubi. Haleluya, ndowooza owulidde. Era n'enkizo eri abo. Eki kigaruza ahari abo. Baasuubiza bye batasobola kukola, bye batasobola kutuukiriza, baayogera eby'obulimba. Bakagamba eby'ebishuba. Bawaayo ebitambo ebitali byabwe. Bahayo ebitambo ebitali byabo. Kitange. Tata. Olaba wawamba bannaggwano. Nooreba okakwata ab'amaani. Abeeyita ab'ekitalo. Abo nibeeyeta ab'amaani. Abalina ebiso ebyogi. Abo biine ebiso ebyazi. Abalina amagye ag'akabi. Abo biine amahe ag'akabi. Kitange. Tata. Tawo omulengazima. May you put a rainbow. Gwetooloole buli wamu. And it saturates everywhere. Let it be everywhere. Let it start squeezing everything, everyone. And you change the year, you change the days, you change the hours, you change the minutes, you change the time, you change the city, you change the province, you change the authority. Father, do it for us as Uganda. Do it for us as Uganda. Do it for us as Uganda. Do it for us as a country. Do it for us as citizens, Father. So that we don't become the bad because of the bad one. So that we don't become the bad one because of the bad one. So that we don't become the bad one because of the bad one. Father, help us. Help us. Help us. Sigenda kamalayo olw'obufunda bw'obudde. Ekigulalogi kikomekkereza ka vidiyo ako olwaleero naye nze mbawadde ndabagaye nti bwe mba wandali ndaba emirundi ena nkutwalako ne ku sayidi eri olutinoze gye ndabira ensonga ezo nakyo mbawadde esayidi eyange endala nga nvudde ku bigambo bye byayogedde bannaddiini abalala ki ekibagaanye okwogera ebigambo bino mu mbeera eno naye mbabuulira lwaki bagaanye obyogera olw'ensonga nti buli avaayo yenna Museveni amukwasa emmotoka n'ensimbi tosobola kuvaayo kutunula mu kamwa ka Museveni nga yakuwa enguzi. Ekigulalo kikiwedde, vidiyo entuufu etandise. Ntandise bwe nti Kansulenti Yoseriti bahabura tabasirimu tano wakale ekinseri etondezedde ensanga bisibe nannyini kabuyonjo etambula lukwata siniya Ssaabasosoze otuuse. Nga sinnalambula nsonga zino kansooke mbagamba ebigambo bino. Ngenda kubasaba mwenna abaana ba Nnambi, Abaganda, abatali Baganda, mwenna Bannayuganda. Mwebale kukola mulimu gwa kulabisa Ssaabasosoze n'omusajja omugwira ono Omunyarwanda Yoseri Tibuhaburwa n'akabondoke. Era ali ku pressure etabangawo, yanyiga eppeesa. Wetwogerera Yoseri bw'abanga alina kalimagezi gye tuyita computer oba laptop, amapeesa gonna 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 aganyize. Eppeesa erisigadde mu ngalo liba liyita delete oba yusangula. Yoseri alina kalimagezi gye tuyita computer oba laptop oba alina simu ya buyonjo, ng'amapeesa gonna aganyize agenda aganyiga. Eppeesa lyasigazzaako baliyita delete. Ate ng'engalo ze zikankana ennaku zino engeri gy'alina dementia, engalo ze zino zikankana zinaatera okukwata ku ppeesa lya delete. Kati ali ku pressure ey'amaanyi olw'eppeesa lye yanyiga erya tribalism, lweyaga nti Abaganda basosola, bakyagulanya asosola. Kati eppeesa lyamulidde kubanga abaana bajje buli wino okulaga nti akola ki, asosola, ate abaana bamulaga buli kimu ekiriwo. Abadde alina kukola atya okujja ebintu bino? Nabagambye bano bagenda kuleeta eboziboozi bya battle, simanyi ono battle, simanyi ngenda ku battling, mujja kulya nga n'embizi baziteddeho concert, embizi ku mbizi nga zigenda kuyimba, na buli kimu bayinza okukikola okubeera waawo. So zonna battle ezijja mu zinire zigenda kujja, simanyi ono agenda kuyimba n'ono, simanyi ono agenda kuyimba. Kati music industry bange etuuse ku battle, then mubeerewo okweralika kuba kye baagala babeerewo. That's not the issue gyengenda okuaddressinga. Omwami ono ali ku pressure gy'atabangako. Kati aba anoonya pesa kiri agenda okunyiga, naye pesa lyasigaza liri eri lya delete, lyasigaza ku laptop ye. He's about to delete. Naye before nga tanna deletinga, alina okumakinga sure nti alaga public nti alina abantu kyatakyasobola kukola. Omanyi bwe tukula mu myaka gino, ova mu buto ng'olina emiwula, oli mugumu nnyo, ne bw'otuuka mu myaka awo 5, 6, otandika ennyama okuva ku magumba nga naye wennyini teweewulira ng'otandise okusooka. Kati Yoseri asoose, embeera esomusooseko, buli kimu kisoose. Ayiise windows, anoonya weyeekwata talabawo, alina kukola ki? Kati Munnayuganda yenna gy'oli, oba oli Musoga, oba oli Munyoro, oba oli Mulugwala, oba oli muki, naddala abaana bannambi, ngenda basaba n'obuwombeefu. Yoseri bw'aba anoonya weyeekwata, ajja kuleeta buli omu amwetege afune naye ekifaananyi. Ngenda basaba n'obuwombeefu abaana bannambi n'abaagala Obuganda Bannayuganda, temugeza oba muli ku Twitter, oba muli ku TikTok, oba muli ku bwenyi bw'ekitabo, ne mugezaako okuyisa olugaayu monna Abagereka wa Buganda Sylvia Nagginda. Baami, mbeegayiridde, temuvuma mukyalo oyo. Ngenda babulira ensonga lwaki temuvuma. Mumuleke, mumwesonyiwe, mumuleke. Temuvuma Sylvia Nagginda, mama wa Buganda, mumuleke, temuvuma. Yoseri ennaku zino abantu nabamu bayita kiro mu State House ng'ayagala kufuna kifaananyi nabo akirage public. Essaawa zino amanyi nti Obuganda bwamukyawa, alina kukola ki? Kati ye bw'aleeta maama waffe Sylvia Nagginda Nnabagereka wa Buganda n'amuteeka mu kifaananyi n'amweraga bw'ati, aba alowoozesa Abaganda nti Obuganda abulina mu ngalo ze, era Abaganda ali nabo. Omukulu, twakutegeera dda, tolina Buganda, Obuganda gw'oyagala obusaanyaawo. Mbayigiriza nnyo okusoma obupa okusoma okusoma ebifaananyi n'okusoma entambi ezitambula, kye tuyita videography ne kye tuyita photography. Videography kwe kusoma video ezitambula, photography kwe kusoma ekifaananyi. Kati mu kifaananyi kino tulinamu kye tuyita photographic interpretation, okunnyonnyola ekifaananyi ne facial expression, omubiri gw'omuntu oguli mu kifaananyi, yapozinze atya, yayimiridde atya, yatunudde atya, yayambadde atya. Ekyo tuyita photographic interpretation. Kati facial expression gwe mubiri gw'omuntu bw'ate bwe yatunudde na biki byeyabadde ali mu kiseera ekyo mu kifaananyi ekyo. Kati mulabe ekifaananyi kino, ye kennyini yabadde ayambadde masiki nga ne maama yambadde masiki. Naye sooka otunuulire ekifaananyi ekyo. Ekifaananyi ekyo yeeteze bwetezi mukyalo ono, mulaba bulungi nnyo, yamweteze bwetezi. Era naye ng'omuntu ayagala ebifaananyi, omulaba engeri gy'atunulamu. Omuntu yenna nga wabadde oyisa omuntu mu mirembe, kiba kitegeeza nti mubeera n'ebifaananyi ebisukka mu kimu ne tunoonya ekituufu kiki ekyabaddewo. Naye body language ya Nnaabagereka yennyini, genda onoonye ebifaananyi bya maama waffe Nnaabagereka byonna byali mu bulamu bwe. Bw'olabayo ekifaananyi ng'afaanana bw'ati, jangu ompemule. Genda onoonye ebifaananyi bya Nnaabagereka byonna, Sylvia Nagginda Luswata, onoonye ebifaananyi bye byonna bw'aba ng'afaanana ng'embeera gye yabaddemu bw'eti gye yabaddemu. Tunuulira Yoseri kennyini, naye kennyini omusajja yali asobola okwesimba ng'omuti gw'ettala, atandise okweweta, alinga omuti gw'eppapaali ogufuuyibwa empewo. Ndowooza omulaba kati eweterako oludda lumu. Okitegeera bulungi nnyo. Kati omwami ono yayagadde okwetega n'Abagereka wa Buganda, okulaga ensi nti Obuganda alina bwo mu ngalo. Tebuliiwo. Obuganda mukulu bwakukyawa era tewakukooyera ddala. Ettaka lyaffe lituggyeko, abantu bajje mu bizinensi, abaana baabwe basse, buli kimu okikoze. Ssaabasajja Kabaka n'omugezamu n'omumiza omusu, omumizeemu omusu, kubanga gweyagala kutwala ttaka. Teri muntu asobola kukwagala. Kati mwenna ngenda basaba temugezaako ne mulumba mama waffe ono, muleke. Abasajja bano bakuteeka mu kintu ky'otajja kusobola, ne bakuyita ne bakuba ekifaananyi, bukuba baagala kintu ki kulaga public. Museveni, Obuganda tebuli naawe, twakukoowakoowa dda. Twakukoowakoowa dda, era njagala kutegeeza kino kye wakoze tekirina kikigenda kukyusa ku Baganda, kubanga mama waffe Nnabagereka, yes, mama wa Buganda, naye muntu ng'omuntu. Naye Abaganda, Buganda obuyitirivu, ye muntu wagu, naye Obuganda bw'Abaganda bw'oli mu kucunya bwe bukutandise okuteeka mu mbeera enoonya abantu obeetege bakuba ekifaananyi. Ebigambo wayogedde, wagambye, nkyazizza n'Abagereka wa Buganda n'abantu bazze nabo mu nju yange eno ey'obukulembeze. Twogedde ku nsonga nnyingi okuli ez'obuwangwa n'emirembe mu nkulaakulana ne kye tuyita obuntu bulamu. Gw'olina obuntu bulamu? Gw'olina obuntu bulamu bw'oyogerako? Tolina buntu bulamu, era by'oyogera byonna tulaga bulazi nti ebintu bino byonna biteeketeeke bulungi nnyo. Naye awo tetugenda kulwawo. Njagadde kusooka kulaga nti tolina ky'osobola kukola, wadde omukyala wamuyise n'omwetega ng'olowooza tugenda kukola kye tuyita self destruction, tuveeyo tulumbe n'Abagereka, tumukandika omukalakata. Nedda ssebo, tutegeerawo, twavaawo. Kati twakusoma ne tukumanya nti kati weetega. Kati mukwetega gweyagala twekuba amayinja, ogamba Abaganda batandise ovuma n'Abagereka. Nedda, ekyo ekigambo kya self destruction, okweyuza n'okwekuba nga gw'otaddewo ebintu byo, tugwire, twabibuuka dda. Maama waffe tumwagala nnyo, tetulina kyetugenda mukola. Twategedde nti wakimukozesezza ng'oyagala okulaga public nti Abaganda olindabo, ng'ate gwe obadde obasosola. Bye bye Vietnam, awo kaggweredde mukulu, kubanze mbuusa abantu. Ndowooza kitegedde bulungi nnyo. Kale mwenna abaana Abaganda, abaana bannambi, bazzukulu bannambi, temugeza, ebere comment kebere ki, temugezaako okuvuma n'Abagereka Buganda. Please, mumuleke, mumwesonyiwe. Oli abadde n'ekigendererwa kye ekitegeke ng'ayagala muggyemu akiteekeyo mulyoke mumulumbe ne Nnabagereka mumuvume. Nedda, ekyo temukikola, temukikola. Maama waffe muleke, oli kyeyakoze kyamulidde, kuba tekirina kikigenda kwongerako. Omanyi lwaki tekirina kyekigenda kwongerako? Wetwogerera essaawa zino, ndowooza kansooke wano. Wetwogerera essaawa zino, nagamba Bannayuganda ne mbagamba nti Yoseeri kyasinga okwagala kwe kusaanyaawo Obuganda mu ngeri yonna esoboka, era n'atuteera kawenkene Mengo n'abeerawo awo. Nina information gyenzize nayo, ngenda gikola wano, nesigenda giteeka ku social media until one week later, ngende njite nga we mbagamba. Nabagamba nti olubiri lw'Emmengo lwatwalibwa dda, amasiro g'e Kasubi gaatwalibwa dda. Nze ne information eyo ngenda gibasomera, mugenda gitegeera era mugisharinge bulungi nnyo. Kati kinjala bategeeza, omwami oyinja alowooza nti yasinga okutegeera. Kati njagala nsooke mwabye. Ekisookera ddala, esabbiiti 2 eziyiseeko emabega, najja ne mbagamba nti bajjajjaffe abataka b'ebika babakozesezza ensobi, babaggyeko omunyonyi ogumaamira ne babawa eggi mwesubi omuula. Era mwabeere musagambiza ng'abakimeza okw'omusana nti atufunye ettaka wano okuliraana Bulange Emmengo. Naye njala bagamba, mu sabbiiti eri ewedde, era nga tulwana ku program Bulange Emmengo, nabagamba nti ettaka ly'obutaka lyammwe lyonna mugenda kuvaayo nga mukomekkereza nga Yose yalitutte. Kansooke nsoma obubaka buno, then obusigadde sigenda busoma kubanga bujja kujja bukka mu mawulire agakagwawo era gatalinda. Omukulu w'ekika ky'Effumbe Mbiro Zankya wamu ne katikkiro we Sebaggala Kigozi John Bamaze okukwasa Yoseri Tibahabulwa tutabaisira mutamu wa akale ekyensere emizizire ensanga bisibe ekyapa eky'ettaka ery'ekika kino eriri ebakka mu Busiro. Naye nga nabagamba wiiki 2 babega nti ettaka buli mutaka yenna eyawubye olubu lw'ekigere etasinkana Museveni, ettaka eryo terigenda kukola ki? Terigenda kuba nti lisigalawo. Nabagamba mwabawadde zino eka 2 naye agenda twala zaabu wa buli butaka bwa kika eyagenzeeyo. Nina amawulire naye njala sooka geetegereza, naye era nga babaga nti ebyange bwe binsanga wano ate bwe mbibagamba ne bituukirira saala nnyo okubalumya mitwe. Nina ekintu ekiŋŋamba bajjajjaffe baabafera. Nina ekintu ekiŋŋamba baabafera nga n'ekyapa kye baabawa eky'Emmengo bandibanga babawa kya Nassalondi, ekyapa oligino Yoseri yakisigaza. Ate temwena mugenda mubwalira. Nina ekintu ekiŋŋamba baabafera. Mu kubafera temwakitegeera. Kati alabafera ewaka ne mu kibira, obutaka atandise okutwala amataka gaabo n'ebyapa n'abitwalirako. Neeno teri muntu, nabagamba teri muntu mu nsi yonna asobola kubeera wa kisa kusinga Mukama Katonda n'okusinga ensibuko yo gwe nolowooza nti akuwadde. Yoseri si Ssaabataka, musajja momboze eyajja agoba oluuma okutuuka mu Buganda. Ajjawo obuyinza obukwata abataka ba Buganda obbafuula ekisiimuula abakozesa kye bakyayagala. Mwe n'abajjako byammwe byonna byonna n'abalaga nti ate kati yabawa ettaka. Ekyo nakyo kikyamu akikola temu. Naye nze ŋŋamba yabafera. Gye binakomekkereza tujja bitegeera. Omanyi ffe tubeera n'obudde tubuwa. Oba wendi oba siriiwo bijja kuvaayo nga Yoseri yabafera. Tosobola kunga nti Sserwajja okwota ate atuuse n'okusinga nnyinimu entannama, atuuke n'okuba nti yakola emirimu egy'ewaka n'okusinga nnyini gyo nnyinimu. Kale ebyo byonna tubirabye mu ngeri yonna esoboka. Okwo tuyita okutandika okusaanyawo obwakabaka bwa Buganda n'okujolonga ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka. Bajjajjaffe abataka b'ekika mbajjukiza, Yoseri tagaba kintu nga tolina musingo gw'omuwadde. Era mbajjukiza mwawayo musingo ki? Waliwo ebibooziboozi bye mpulira ate nga byandibanga bituufu. Eriyo abajja okuva eri ku bataka ba Buganda bajja okugwa eddalu ebbabuleko omuliro, mutandike okweyiwezanga olwanobako nti Ssaabasajja tetukyamulaba, ate mirimu tegitambula Emmengo, tukoze tutya? Kale nno tukole bwe tuti, tunoonye omuntu ayinza okudda oba okukwata okutambuza Obuganda, Ssaabasajja Kabaka tumunaabire mu maaso. Ekyo gye kiri, kubanga Yoseri yasiga ensowole mu Balangira, n'asiga ensowole mu Bambejja, n'asiga ensowole mu bajjajjaffe abeeka abataka, n'asiga ensowole mu b'amasaza, n'asiga ensowole mu b'amagombola, n'asiga ensowole mu lukiiko lw'Emmengo, n'asiga ensowole ne mu bantu ab'enkizo abeebuuzibwako ku nsonga za Buganda. Ate bwe lwatuuka mu kulyankuzibwa, ate munnange bo baalya ne bayitawo, bo kennyini ne beeryamu enkwe. Kati Yoseri yajja kuba akwata mu jjenje ekkalu. Naye nga bwe nabagamba nti buli anaavaayo okwayuuya nga buli anaavaayo okwayuuya ng'atannafuna kamuntamu ku makya oba nga wemagazzanga omuwulu amulisa ku mawolu, paasipooti y'obeeranga nayo mu ngalo, kubanga tujja bbambalira ate tujja bategeeza kye mugenda okukola ekituufu. Mu bye mukola byonna mubikole, n'ebisigadde mujja bitegeera nti baabafera. Ate muli bantu bakulu, tetwagala nnyo bayisa mu maaso ffe bazzukulu bammwe. Ne tubagamba nti ow'ebbanga bw'otamuwomukira munnange teweebikka. Ennaku zino enkuba etonnya nnyo, akaweewo kangi. Kati bw'otandika obutawumulira bbanga oyinza obuteebaka. Kati ze ensonga zetubagamba nti ebintu bino bitambula naye mubiraba ate nga temusobola byogera. Kwetwogera nti Abaganda bonna batandise obbagoba ku mataka. Bino byenjogera era njagala kuwaabira Ssaabasajja Kabaka mutegeeze nti ettaka ly'Obuganda lisinga obungi lyonna litwaliddwa ng'abasajja batamanya ŋŋamba bagenda diteekako pulojekiti zaabwe nga n'endala abantu bali mu kubundabunda. Nga badde bategeeza ku Lwokusatu olwakusatu n'olwennyina, bategeeza nti ettaka eriri e Kasanje ne bateekako barracks ey'abasajja balumira mwoyo obava mu nsi yonna abeetegefu okusanya Bannayuganda singa wabeerawo ekintu kyonna ekijja. Kale ate waliwo ettaka lye baali baagala emyaka nga 10 mabega, naye nga buli yaliriko baali bamubalidde obukadde 12 buli eka. Naye njala kubuuza Yoseeri, gwe bw'obanga ente emu nusu Bulaaya ogitunda akadde ka, bw'ebanga ente emu zino ez'amawanga ez'amayembe amawanvu ozitunda essente ziri wakati w'omutwalo ogwa dola okutuuka waggulu, kiki ekikuloozesa nti omuntu gw'osanze ku ttaka emyaka gyonna ogenda muwa obugenda mu obukadde 12 ajjeko ennyumba yagisengule atwale? Ye njala kubuuza mukulu, gwe bw'ogamba nti bw'ogamba mayiro ne mayiro ezo eziriko ettaka ogenda kuzimbako barracks y'abasirikale ab'omu bbanga. Ab'omu bbanga bagenda kulwanira ludda wa? Tulina olutalo mu Uganda, era ab'omu bbanga olina nnyonyi ki ezigenda okuba nti waliwo ebintu ebibuuzabuuza. Esigenda kuwakambazanyira akatambi kano mukawulire, kali mwakawulira, naye kambazanyire kano akawulire kubanga bamalidde bagenda kujjako bantu. Naye bano bonna abali ku Baganda tekuli muntu mulala, bino byonna abikola nga bajoga Baganda. Wuliriza bulungi byo. Ate Masaka okupunta ettaka ogenda okuzimbibwa ettendekero ly'amagye ag'omu bbanga kutandise wakati okwemulugunya okuva mu batuuze abagamba nti si baakuva ku ttaka lino. Ettaka eryogerwako liweza square mile 12 era nkuliko ebyalo 4. Lino lyabalirirwa emyaka 10 emabega nga buli yiika yali yakusasulwa obukadde 12. Abatuuze ze bagamba nti mu kiseera kino ntono nnyo. Katubifune mu bujuvu. Wiiki ewedde amagye gasisinkana abatuuze mu ggombolola ly'e Bukakata abali ku ttaka amagye bwe gaagala okuzimba ettendekero ly'amagye ag'omu bbanga. Ettaka lino eriweza square mile 2 liriko ebyalo 4 okuli Bbaale, Kisaasi, Bukaayi B kw'ossa ne Nabugabo. Mu lukiiko luno abatuuze bava mu mbeera nga bawakanya eky'okubawa obukadde 12 bwokka mu buli yiika ze bagamba nti ntono nnyo mu kiseera kino. Nga ffe tujja n'amaanyi nga twagala kutuukiriza kiri kye tulina mwetegese kukola. Kati amagye nga gali wamu n'akakiiko k'ebyettaka e Masaka batandise enteekateeka z'okupunta ettaka lino okulaba awatuufu we liyita. Okutandika exercise ne tutuusa ku gavumenti okutwala ettaka lino okulifuna okulijja ku batuuze abalibaddeko square miles ziri 12. Abatuuze era bakyemulugunya ku nteekateeka eno. Ffe okulaba nga batugoba wano, abafu abo bonna be tulina tugenda kubazzaawa, tunaagenda nabo situlina kye tujja kubatwala. Bagamba nti okuva lwe baabalirirwa ebbanga lyetoolodde ekyabaleetera okulowooza nti pulojekiti eno yandiba nga yayimirizibwa. Kaakati emyaka giyisewo 10 lwe bakomawo. Nze nagumiikiriza emyaka gyalinga 3 oba 4. Netugezaako nempulira nga ndowooza kindowooza baabivaako n'ensimba emmwanyi. Twewuunyiza obudde okujja otugamba kyatayagalawo. Beerayiridde nga bwe batagenda kwamuka ttaka lino okutuuka nga baweereddwa ssente ezeegasa. Abantu abatudde ku ttaka lya Bwakabaka eriri mu ttaka eryo eryogerwako, ffe tugamba nti ffe tetwagala kukola ki vaako, naye bali abalala kibakitegeeza nti mulimu n'okusaba nti dizayini ekole ki ekyuke. Ettaka lyange liri mu yiika 2 naye nze sisemba nakamu kutwala bintu byange kubanga nkadde sikyalina gye ndaga, sikyalina maanyi gayinza kugenda kutema mutala, sigalina. Kunsindikawa gye ngenda okufuna environment nga gye mbaddeko. Bannange toga nti twatidde, bali abantu bantungako ate nze era nga nina ekintuuseko nga kinnyigiriza, nze newoba wenkana enjoyi era nkutuukirira. Omubaka wa Bukoto East Evans Kanyike aliko byayogedde ku nsonga eno. Erisinga lyo lyali public land. Public land ne mufunako ebyapa. Kaakati mwe muyina obwannannyini. Ono ayagala amagye gasooke kukkaanya n'abatuuze abagenda okukosebwa enteekateeka eno. Baagala ng'abatuuze bakomewo nga n'abatuuze bonna we bali. Era abakyala abaddamu Deusi Sanda akatambi ne kabafulumya ku NTV. Simanyi wano bali ne mwewala obuvumu obwo. Gavumenti egumiza abatuuze nga bwe bagenda okuddamu okubalirira abagenda okukosebwa enteekateeka eno. Kati mukulu Yoseri, tukimanyi bulungi nnyo enteekateeka yammwe y'okutwala ettaka lya Buganda lyonna, kubanga mwateeka empwezengeza mu Mmengo square miles 16. Square miles 16 ogenda kuzimbako barracks. Oyina ennyonyi ezitakka wansi wa 5 zigenda ku-occupyinga square miles ez'abajja. Ne mumanyidde Omuganda kati gwe bw'ovaayo ne weeteega mbu simanyi Abaganda baakukyawa. Zeezo nsonga lwaki twakukyawa tukkooye. Kati bakazi mmwe Baganda baffe abali mu kkaano olw'ettaka eryo, ekyokukola mukimanyi. Omwami omunnamagye ali awo bamuyita, abali ku ddaala ki, bamuyita Kasande, oyo mwannyina wa Janet. Oyo Kasande musajja Munyarwanda, mwannyina wa Janet, mumumanyi bulungi nnyo, yakulira balakisi ye Kasijjagirwa Masaka. Musajja Munyarwanda. Oyo Kasande yabadde ayogera, musajja Munyarwanda, mwannyina wa Janet, aliko oluganda ku Janet. Ettaka eryo ogigenda okunyuza nga Ssempijja ono, oba kati minisita wa defense Ssempijja nga naye mwali, kuba naye musajja wa Kabano. Bye bagabye ettaka lyonna eri ku lubeebeto lwonna olw'ennyanja Nalubaale okwetoolaawo wonna wonna okuyingira Masaka, Lukaya, yonna oyo omusajja Ssempijja alibaddemu. Kati ekyo nakyo mulina obuyinza. Kati kansuubire nti abantu abaliraanye Ssaabasajja Kabaka mutuuse, nga ngenda okusooka okuzzaayo akatambi kano ak'omugenzi Sheikh Nuhu Muzaata Batte ke yayogera. Bw'amala okubyogera ebigambo bino mbabuulire olubiri lutuuseewa n'ebittaka eriyimiriddewo baani abagenda okulitwala. Nga sinnazannya katambi ka mugenzi Sheikh Nuhu Muzaata Batte, kansooke mbategeeze mwenna. Bazzukulu ba Nnambi, ani abaloga? Nzija nze ekinnoonyesa obulamu bwange bwonna nkubaggula maaso. Nakubategeeza nti Obuganda kusaanawo, naye temutegeera. Obasanga bi program ebitazinga basobola kwogera ku nsonga ekwatagana ku buwangwa bwenna naggwanga li mwenna abali mu Uganda mwenna mwenna mwenna. Kati kambagambe, nabagamba mujje ssente mu bittavu by'abasajja mwagaana, mukyazo nga mugenda mugulawo akawunti buli banka. Nabagamba nze buli lunaku ndeeta information ne evidence. Nabagamba banka zonna ezisigadde omungi mu Uganda zonna zaakabano basajja babbi. Ne Sentinel lwavaamu Dr. Kizito Lwanga olwafa Sentinel neyefa. Kati waliwo Equity, nabagamba Equity enere mu Janet ne famire bananyini Equity eno nga muwakana. Era mu bintu bibakoze kwe kuttattana kye bayita olulimi Oluganda, tebeetaaga mu lulimi Oluganda mu banka yaabwe. Okubategeeza bino mutegeere bulungi nnyo. Bano abasajja mu nnimi ze balina ng'oddukanya bizinensi nabo ziizino wano wammanga. Eno gye bayita Equity Mobile. Eyo gye bayita Equity Mobile. Ogira bulungi nnyo Equity Mobile. Nnimi ki eziriko ku Equity Mobile? Weetegereze bulungi nnyo ennimi zokka zokka eziriko ziizo. Ogenda kutya? Mmanzi byange bibagamba ne mulowooza nsaaga. Ziri ku nnimi ki ezo? Soma muziwandiike. Nnimi ki ezo ziriko? Ziri ennimi ezi nnya. Kanzi basomere. Bagamba bwe bati, tukwaniriza ku Equity Mobile. Londawo olulimi lw'oyagala okukozesa. Ne bateekawo kano kali mu Luzungu, njagadde kazza mu Luganda mbategeeze. Bagamba welcome to Equity Mobile. Choose your language. Language, lang. Olwo Luchina. Ne bagamba wali hitimo n'olulimi olwo Lunyarwanda. Ne bateekako olulala wali balulimi ki? Kati ennimi ze zino. Ziri ennimi ezi. Kuliko Olungereza, kuliko Oluswayiri, kuliko Olufalansa, kuliko n'Olunyarwanda. Luno kandu bagereze musooke mululabe. Kuliko n'Olunyarwanda. Ekinyarwanda, Oluganda luli ludda wa? Nabaga bano balwanyisa identity ya Muganda na buli kimu kyonna ekikwatako. Ezo ennimi ngenda kusula nga mpostinze akantu kano mugenda, ate Equity temweditinga kintu kyonna temukizaayo. Ziizo ennimi ziri nnya. Kuliko English, Swahili, France, Kinyarwanda. Kuva ddi ng'Olunyarwanda lulimi mu Uganda era nga lukozesebwa ne mu kutransactinga business mu Uganda ng'Oluganda teruliiko. Kuliko English, Swahili, French, Kinyarwanda. Lori China kweruli oluganda balujjako. Kati yagamba tasosola. Kubanga ye Janet tayagalira kudda akulu ekigambo kye bayita ki? Muganda mu Uganda. Awo tuvuddewo. Kati kabikkuse. Kansule Ssaabasajja Kabaka omuntu yenna muli okumpi atuuse. Kansooke nzannya akatambika omusajja ono. Mbasomere ebyapa byonna, plot number, then mujja kubuulira Obuganda ani yatunda ettaka lino. Olubiri lwatuuka ddi okubeera mu plot zino wammanga. Ono ye mugenzi ebigambo yabyogera nga tabiruma. Muwulize bulungi nnyo omusajja ono. Wuliriza bulungi nnyo. Ate nze neebaza Allah, nendaba ensonga, nengibagamba, ne mummanyiira ne munvuma. Kati olwo lwe mmanyire mwandeetako kati olwaleero mwatandise okutaggulukuka. Nabagamba ne bagamba nti mmwe you people, bano bamafiya b'Emmengo bapangapanga bino ebintu by'emataffaali, banoonya kubabba. Omusajja naawe ojja gy'oli n'omutunuulira. Sasa ekimemeya amugandeeta ettaffaali. Owulidde ddala omanya olanyita ekyakola kya buvunaanyizibwa. Ne tubaga nti abo bamafiya ne munvuma ne mumpita naye kakati byatuuse abanene abaakulembera okunvuma luli ne bampita mu Tanzania kati be bayita Abatanzania be bayita Abadaama. Nze nasigadde ndi ku island yange nyimiridde ndi mu Kirasha ntunuulira kazannyo katandika butandisi maaso ku lutimbe insha Allah. Bwe bagamba nti muweeyo mu makubo ga Allah nze sina kye mbaagalamu. Kati mumwe mwamaliriza nabaga nti wano Masengere asobola okugenda n'asula mu Masengere aluwa. Taliyo naye mwabawa ssente. Kati baatandise byapa kyapa mu ngalo myaka 49 ebyo byonna bya kifere. Kyapa mu ngalo myaka 49 kifere bwe kinaggwako mu mateeka ga liisi. Landlord after 49 years, landlord waddembe okukukolera renewal ya liisi oba obutakuddiza bupya liisi. Bw'ataddiza bupya, landlord nannyini ttaka ow'Emmengo ajja kutwala ettaka lyali eddize na byonna byonna ebyobugagga by'otaddeko. Tebabalimbalimba, tebabalimbalimba. Nze mutabani wa Kabaka omukulu, mutabani wa Kabaka omukulu osala ebiguli, mutabani wa Kabaka omukulu owulira abasajja abakulu naffe otwebakonti otukulira Obuganda mutandise okutawaanya mu butabo. Kati abantu ne bakeera ku makya nga batudde badisikasinga Kabaka. Kabaka yali ayogerwako mu biseera biri eri abasajja abakulu. Ate mwakoze bubi, mwavumye Kabaka, mwakoze bubi. Bano Bamayiga muvume, abo bonna bamafiya abo muvume nga bwe mwagala, naye Kabaka Kabaka ne mumuteeka mu zino enjookaano zammwe. Ate tebamuadvisinga Abamayiga kubanga balina ebyabwe bye baagala okuyisaawo. So kye bagamba nti abasajja bamafiya mu nkola zaabwe bandiwagoni nga bajja bakuŋŋaanya abayaaye. Nagamba Bobi Wine mutabani wange ne mugaa nti yaafe ompadde essaawa 24 munayogedde ku Buganda, ompadde essaawa 24 bwe sigyetondera ogenda kunkuba mubimba. Kali lukube Bobi Wine mutabani wange lukube. Kali bo bwe basenze aye n'otandika okuwoloma. Kaakati okutakka kwa Buganda kwayise ku mukolo gwo. Abantu baavumye Ssaabasajja ne mpulira ng'amaanyi gampeddemu. Nabagamba bano Bamayiga mufume temulitaba. Owulidde? Naye Kabaka ne mumuddako ne muvuma Kabaka okutuuka ku ekyo. Baganda mu Buganda era bukyaliwo. Era mukyeyita nti era muli Baganda. Buli omu n'aggyayo ekigambo kye ekinene. Kabaka bati ennyindo zinyereki, simanya amaaso gataki, afaanana bw'ati si Buganda, si muki. Ebigambo ebyo Abaganda bano mubyetonde. Era kati bye mutugamba nti awangaale Ssaabasajja mulimba. Anaawangalira ku trust gye mwamukasuse mu bisasiro. Kati nabaga nti muweeyo mu makubo ga Allah nga mwagala kuwaayo ku ttaffaali. Ettaffaali ne Kabaka n'alirengera n'agamba nti ettaffaali liyimirire kubanga teryali terigasa. Yali nkola ya kifere. Genda onoonye komiti obukyakakiiko akali ku ttaffaali buli omu akyabuuza munne. Kubanga baali ku bya kiyaaye tekyali abuuza munne. So kye bagamba nti Abaganda ate Katikkiro yayongedde kunywera n'agamba tebajja kuba we baasibira. Kaakati munywere bunywesi ettaka lyammwe oluvannyuma lw'emyaka 49 buli omu yalimanya aliba akyaliwo. Naye bwe bali babagambye nti bajja kukuza bupya liizi, ebinaddirira mmwe munaabimanya. Nze mbanywereza ku busiraamu bantu mmwe. Ebyo byonna byongenda mutagalira musijja mmwe. Munywere ku busiraamu, muwangaale nga muli basiraamu. Muve nga muli basiraamu, musabe Allah abazuukize nga muli basiraamu. Kubanga obusiraamu bwe bw'okubeerawo ebbanga lyonna. N'omukatuliki wangaala ng'oli mukatuliki, n'omuprotestante wangaala ng'oli muprotestante. Byojja okulaga Mukama wo Allah bw'onooba otuuse mu maaso n'asalawo engoye. Naye ne bagamba nti emizikiti gyammwe mifu, amakanisa church zonna nfu. Otuuka mu church mu nsi muno n'oga church bagiggula lwa Sande, kye kizibu kye mulina. Ffe emizikiti egyaffe at least bagiggula buli luvannyuma, every after 3 hours tugiggula ne tusaala. Naye ezammwe za Sande n'osanga obuwundo nga buli omu, naye nga muli bagagga ku byalo temusobola na kukola kanisa mwe musabira. Ate nabagamba nti ababuganda okutagalira yonna yonna batuzimbirewo eddwaliro nga ddwaliro lya Buganda. Naye ekyo kyabalema kubanga tebafunamu. Bateekewo essomero lyate essomero banalikola Nnabagereka baamutunda misana ttuku. Gwe bw'ogenda n'osoma n'ogenda olaba emikono egyasayininga transaction ya Nnabagereka oggwamu amagezi. Ky'okulaba nti ku CBS pulogulaamu baagireka ne bagigobako eya Nnabagereka. Lwaki? Kubanga Nnabagereka Primary School abaagitunda baali banene ate b'Emmengo. Uli kati Mmengo Buganda bwe tunaagenda okuviira mu kino insha Allah nga Obuganda bumaze okugwira ddala wansi. Abataali nga bantu ba Buganda Bobote be bateekateekanga okwagala okusuula Buganda n'ogizisa. Naye kaakati Baganda bennyini ate nga bali mu Buganda mwennyini ate bali Mmengo yennyini yewali abafere bassa abafere abakulembedde olukwe lw'okwagala okumalawo Buganda n'ogizisa. Ffe bemuwalampa tuba tulabye ebikyamu nga twagala balabula kyabafere bazze batandise ettaffaali. Abafere bazze ekyapa mu ngalo mwe ne mutugamba nti ffe tuli babi. Temwagala bantu abuusa bantu ba Buganda. Mulowooza nti abantu ba Buganda banaabeera mu bukyenge ebbanga lyonna. Bantu ba Buganda baalabuse era ebinaddirira mu birinde eno ekyali ntandikwa inshallah katandika butandisi biidhinillahi taala. Naye mwe bakubiriza bannaddiini, omukristaayo ogenda okulembeze okole ekkanisa yo, omukristaayo ogenda okole ekkanisa yo. Mwe abasiraamu mukole emizikiti n'ebifo byammwe eby'obusiraamu. Allah tabaraka wa taala gyagenda okubaweera bye mwagala. Sheikh Muzaata Nuhu Batte, Allah akuwummuze mirembe. Ebigambo bino byonna abyogera naye abantu baali tebakuwa matu. Nze mbyogera ng'abantu baga alumbuye, alabika avuula Buganda, avuma Ssaabasajja Kabaka, amulaba mu kamwa. Naye bagamba ekikutte obudde kibuta era bangi bakirabyeko. Naye bw'ogoberera ebigenda mu maaso mu Buganda weewuunya. Kye baasooka okukola kwe kusalako Ssaabasajja Kabaka obutamuwa mukisa kubuuza na kulaba ki kigenda mu maaso mu Buganda. Ku nsonga ezimu lwaki nwana ne Wassanya Kalolo Charles Peter Mayiga kusaanyaawo obuvu bwange obw'ebyenjigiriza. Wasaanyawo essomero kwe nnasomera Nnabagereka Primary School n'oliguza Museveni ne mutabani Muhoozi Kainerugaba. Kusaanyawo essomero lyange ne Nnabagereka Primary School ettaka n'oliguza Muhoozi Kainerugaba ne kitaawe Museveni. Ensonga lwaki nkuliko otunza amataka mangi. Wasaanyawo social center Emmengo okulira n'Abasiima House we nakulira we nazanyiranga era ettaka lya Buganda n'olikuza Muhoozi Kainerugaba ng'akozesa Hamis Kiggundu n'amataka mangi. N'abali bajja kuvaayo. Lwaki nzannya eddoboozi eryo? Kubajjukiza omutamiivu tabaagambwa. Era naye bw'oba toli mu bwangu, ekintu kyonna kye bayita liizi kinoonyerezeeko nga tonnakwata buuma bubuteeka mu kintu kyonna kiyitibwa ttaka ng'okula liizi. Nja kibannyonnyola nga nfundikira akatambi kano. Najja ne mbagamba nti Yoseri Tibahabulwa Lutabayisirwa n'akabinja ke ettaka lya Buganda erisinga obungi bazze balikyusanga bikooyi. Naye mwena kye mugenda okuwulira mugenda kutya. Nabagamba olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka olw'Emmengo, olubiri olwo lubiri lwa buwangwa era bwa nnono bwa Buganda, kikimu ku kitiibwa kya Buganda ekisigaddewo wepo n'amasiro g'e Kasubi naye gonna gali mu lusuubo. Kansome ebimu ku byapa bino mugenda biwuliriza, sijja biteekako mutimbagano, naye yenna yali emabega w'okukyusa ebyapa bino bidde mu mannya g'abantu ne plot number ze ngenda okusoma. Nsaba buli muntu yenna Omuganda ayina engeri gy'ayinza okutuukamu mu bifo omunoonyezebwa plot number oba amataka gano, ogenda okebera plot number zino obuuze baani bannannyini ettaka lino eri lyatuuka okuva mu ttaka lya Buganda lifuke ery'abantu ssekinnoomu mu lubiri Emmengo wepo n'amataka ageetooloddewo okwetooloola olubiri olwo agaali ag'Obuganda. Tusimbudde. Ekyapa kityo bwe kifaanana. Mukirabye sigenda kulwawo. Katukitandike bwe tuti. Njagala mbasomere muwulire bulungi nnyo, muwulire bulungi nnyo. Naye nsaba omuntu yenna aliranye Ssaabasajja Kabaka omulume kutu oba olikodinga ebintu bino, Ssaabasajja Kabaka atwale obuvunaanyizibwa asobole okulondoola obuvu n'obuddo bw'ebintu naddala bye ngenda okwogera ensibuko yaabwe, kubanga abasajja bano abaatuula Emmengo basajja babi nnyo. Ettaka lino ery'olubiri Emmengo n'okwetooloola olubiri okwo kuliko ettaka ery'ennono eryabeerangako. Kati ka mbasomere ebintu bino muwulire bulungi nnyo. Mwenna bamanyi eby'ettaka, bwe njogera kye bayita bulooko namba oba okimanyi bulungi nnyo. Kati wulira, kantandike na bino wammanga, kubanga ngenda bawaako bitono ebisigadde nnyinza obutabibawa olw'obudde, kubanga ebintu bingi nnyo naye njagadde mbasomololeko ku byo. Buli muntu agenda okutegeera nti bye twogera wano tuba ne information ne bwino abikwatako. Ngenda sooka bawaako ebimu ku byo, then ebisigadde bijja kujja oluvannyuma. Kansooke mbaweeko bino ndowooza tugende mu maaso. Kibuga block 7, poloti 137, place Katwe Market, kuliko FC 1416, kuliko PC 3429, instruments number, area, owner, date, kuliko okuli acres 7.9 ne balaga obwannannyini bw'ettaka lino nga lirimu HH the Kabaka of Buganda. Ndowooza nandisuubidde HH the Kabaka of Buganda kisoma His Highness the Kabaka of Buganda. Bwe mba nga seerabidde, HH kiyimirira ku His Highness, His Highness bwe kyandibadde kiyimirira bwe kityo the Kabaka of Buganda. Ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwokubiri 1931, eyo block number ngibawadde. Ne tugenda ku block number endala eri Kibuga block 7 138, place Lubiri Parish Mengo oba Paris Mengo FC, kuliko 1004 oba kuliko FC eriri 1,469, PC kuliko 6248, instrument number kuliko FC 1,469, area oba obunene ziri hectares 2 21 n'obutuntundu 21 obwannannyini HH the Kabaka of Buganda by the virtue of his office dated 30th May 1921. Tugenda maaso ne tukkirira wansi eno Kibuga buloko 7 nabage muwandike buloko namba zino ne plot 138 under FC 14169 and PC 6248 with the 221.21 acres at Lubiri Mengo is the palace of the Kabaka of Buganda, but following transfers have been done on this plot as follows. Bwe mbasomera plot namba ezo n'obunene bw'amataka ago agali mu plot namba ezo mu lubiri lwa Kabaka olusangibwa e Mengo. Okukyusibwa kiisibwa kwakolebwa era nga bwe ngenda okubasomera wansi wano wammanga. Ebintu bino bazze bavulunga ebintu bino. Sirina kubuusabuusibwa. Bannaffe abeeyita Abaganda, gavumenti yaaba musibira mu bbwa n'abantu abatayagaliza Buganda, abaaliwo ku lwa Buganda n'abaliwo kati bayinza okuba nga bebamu ku baakola obuvuyo bwonna okutuuka olwaleero. Wano batugamba bweti. A 1921 plot 138 at Lubiri Mengo was in the names of HH Kabaka of Uganda by virtue of this office. Ulida bulungi nnyo. Ba. Then it was transferred to Uganda Land Commission on date etaliiwo. C. It was taken back to HH the Kabaka. D. In 1999, it was given to Uganda Post and Telecommunications as plot 268 at Kibuye. E. In 2000, it was transferred to Beatrice Nachimeze as plot 1147 at Makindye. In 2022, was transferred to M. Mbabali as plot 1042 at Katwe. If any presented such current satisfied certificates of land title, would there with those transfers would be considered genuine when everybody in Uganda and Uganda as well, the whole knows that Lubiri is the palace of Kabaka of Buganda. Kibuga block netugenda mass Kibuga block 7 1 1 141 era byonna bitambula bwe bityo. Njala kubayitira mu buyitizi kuba zino empapula najje nzisindika zigende, kubanga ebintu bino byandibanga abatamanya ŋŋamba bano abali emmengo ne Yoseeri kwe baasinzira okusindika omumpembe David Wassajja omusajja omutoolo genda e Bungereza okunoonyereza ku mpapula entuufu batandike okujingirira ebintu bino byonna okutuusatuusa empapula za Buganda olw'okuba nti Ssaabasajja Kabaka abantu amulira tebasobola mugamba bintu bituufu, bo bakole ebyabwe ebibayisaawo. Era akasiriikiriro kano konna akaliwo akalwanya eminya waliwo ekifumbibwa nga bano baga nti mu mugw'omunaana omwaka ogujja omugw'omusanvu wandiba nga lwe bagenda okumaliriza okwetikka olubiri olwo baluzze mu mikono gya Yoseeri mu ngeri ey'ekimpatiira ey'ekiyaaye. Tuza mutegedde bulungi, tugenze mu maaso. Ndowooza Abamanyi ettaka mutegedde bulungi, kye mbasomedde mukitegedde. Naye bwe tuddayo emabega ne twetegereza butya ettaka lya Buganda gye litundiddwa, baani ababibaddemu na biki ebikoleddwamu, tekikwewuunyisa lwaki Ssaabasajja Kabaka baamuzingako. Empapula zino ezisigadde sigenda zitimba ku mitimbagano, nja kufuna engeri gye zitambulamu okutuuka ku muntu omuto gwe zinotuukamu. Ndowooza kye kiseera basajja ba Kabaka abasobola okutuuka ku Ssaabasajja Kabaka mumutegeeze nti Obuganda buli mu matigga, olw'abatamanya ngamba bali e Mmengo, abandibanga omugenzi Muzaata nga bw'ayogedde ebintu ebimu tuyinza okuba nga tetukyabirina. Bwe nti bwe nja obbagamba olw'obukumpanya n'obuyaaye obufumbekedde e Mmengo. Nzize njogera ebigambo bingi nnyo ku butya ettaka lya Buganda erisinga obungi litwaliddwa, limumanyi obungi nga n'abalibaddeko basendeddwa luti nga bikere nga teri n'omu ayogera. Ŋŋaanye okusoma ebyapa bino byonna obimalayo, muyinza okuba muga nti sibirina, njala bibalagako wano, njala bibalagako wano kimu ku kimu. Muyinza ogwo omusajja asomyeko kimu tatubuulidde bibyo ebyo byonna byapa byogera ku ttaka lyaki, ttaka lya Lubiri. Biibino ziri peji esooka zigenze, ebyo byonna byapa. Oyinza ogwo omusajja yasomyeko ba biibyo byonna. Wadi nkimanyi Museveni ebigere nkimanyi kati ebigere bikola ki? Mwe kati ebigere bimusiiwa, yeebuuza bino ebintu mbijje ludda wa? Kati nno bwe batyo batwala ettaka lya Buganda nga bayita mu bafere abali e Mmengo, abali mu Buganda Land Board, nga bagenda ne mu ofiisi za gavumenti ku ttaka eryali lyatwalibwa era lirize ezaggwako. Njala tegeeza mwenna Baganda gye muli, gavumenti ya wakati terina kintu. Gavumenti ya wakati terina kintu mu Buganda wakati, terinawo kintu. Amazima mugamanyi bulungi, gavumenti ya wakati terina kintu mu Buganda wano. Buli kyonna kye batuddeko ekintu kya Buganda n'endagaano zaggwako dda emyaka egisukka 20 emabega. Ensonga lwaki baagala kusaanya Buganda, gavumenti ya wakati etwale nga kiwedde nga tekyali agibanja, y'ensonga eyo. Nkiddamu, gavumenti ya wakati terina kintu kyonna kyerinako bwannannyini wano mu Buganda wakati, terinaawo. Tutandikire wa Parliament kwennyini ssetteeserezo kwetudde ettaka lya Buganda. Kampala City Council wetudde ettaka lya Buganda. Amakooti amanene mu Kampala amataka gatudde ga Buganda, agamu gazimbibwa Buganda. Ennyumba enkulu ey'e Nakasero ttaka lya Buganda lya Bwakabaka. State House kwetudde entebe ettaka lya Buganda, ey'entebe ettaka lya Buganda. Amasomero Mmengo, Lubiri, simanyi Sujju yani gonna, University Makerere, Kyambogo, Nakawa, Kasasiro yenna gonna ga Buganda, ga Nakawa. Barracks zonna kebe Bombo, barracks kebere Mbuya, kebere Makindye, kakibe kisawe ky'entebe. Gavumenti erina kaki? Kiki erina? Gwe mbulya ki kye balina? Balina ki? Kati n'ettaka liri embalaza abasajja ne bakaanako bagenda kubaako eka, bagenda ba eka buli miliyoni 12. Ettaka erisinga obungi ebitundu 8 ku buli 10 ttaka lya Bwakabaka bwa Buganda. Ki kye balina? Museveni mulina ki? Gavumenti yammwe erina ki? Kyova nti oyagala okutta Baganda bamale, kubanga okimanyi nti buli kintu temulina kye mulina gavumenti ya. In fact gavumenti ya Uganda terina kyerina, ebintu byonna byerina ne kwetudde ebintu bya Buganda, terina kyerina. Kagaba amasomero g'owulira ago simanyani, nabisimanyaani, simene baani ani, gonna amasomero gatudde ku ttaka lya Buganda era nga gaazimbibwa ku nsimbi za Bwakabaka bwa Buganda. Kati muna kye mutamanyi. Ne Uganda yennyini okufuna obwetwaze bwayo, ssente ezaasasula Omungereza okutuwa independence, Bwakabaka bwa Buganda bwazisasula. Ekyo waliwo atakimanyi kulagiragana era emyaka gyena nga tegikwatagana byayogera. Kati njala kugamba ekitusomesa ebyafaayo n'okukulira mu bantu abakulu tutegeera ebintu bingi. Nkiddamu, ssente ezaaweebwa Obwakabaka bwa Bungereza ezaweebwa Queen ne bajjajjaabe, Uganda ofuna independence, Obwakabaka bwa Buganda bwe bwazisasula. Kati godda ku Baganda obatta, Abaganda temubaagala, mubafudde ekizibu. N'otunuulira omuntu nga tasobola kulowooza ng'agenda okutta Omuganda, agenda okutta Omunyoro, agenda okutta Omusoga, agenda okutta Omulugwala, nga bo bateekawo eggwanga eryabwe. Buli lwabikula bw'ati asangawo Buganda, buli lwabikula asangawo Bunyoro. Ekisinga omukulu lwabikula empapula zonna ezikwatagana ku ggwanga Uganda, asangawo Buganda, Bunyoro, Buganda, Bunyoro, Ankole, Buganda, Bunyoro, Ankole, Busoga. Ebintu bimutawaanya nnyo obwongo ye ng'omuntu. Uganda mulina ki? As a whole country mulina ki? Dam eyo gye mulina simanyi neyo daamu eno gyewali ku kikubiriro. Endagaano ezaakolebwa ne ssente ezasasulibwa zonna zonna okukola daamu esente za Buganda. What are you talking about? Mwogera ku ki? N'ettaka eririwo lyonna kubirira awo. Janet yatuuka ne Mayiga ne batuuka okuteekawo ensowole zaabwe ez'abalangira n'abambejja nti basibuka mu Buganda, bannannyini ttaka eririraanye ebiyirire kuba baagala dditwala bazimbewo rizooti zammwe. Gwe Janet olowooza tuli basiru? Bano abalangira bamwe baali mu Amerika be mwali muleese ekitabo ne bagamba nze siri mulangira, babateekako obuteesi gye baasirikira simanyi. Muze tetubimanyi ebintu bino. Muba mulina ki? Era bw'osanya Uganda, Uganda egenda kubeerera oddawa? Nkubuuza, bw'oyagala gw'osanya Omuganda, Uganda egenda kubeerera oddawa? Abaana ba Buganda bali mu kubonaabona, bali mu diaspora. Nakwatiddwa nnyo ennyiike. Mmanyi nze bwe mbeera ku social media kuno ndaba ebintu bingi nnyo n'ensirika. Natunuulidde conferences zibadde mu America bukyanga mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu agendayo. Naye tunuulira abaana ba Nnambi basinkanye. Baali balina kye bali nga baategeka obulamu, ne mubalemesa obulamu ne bawaŋŋanguka. Muzira gubakuba buli kimu akibatwalako. N'osanga jjajjaawo ali mu Amerika amaze emyaka 4 ayagala kudda kubanga atya omuteeka mu mbeera z'abakadde basula eri nga takyalina agenda mulabira dde omufumbira emmere. N'osanga mukazi wattu amaze Bungereza myaka 45 baali mu ayagala kuddaka naye atya. Kiki kimugaana okudda ewaka? Kubanga mutulugunya bannansi, mwagala kwefuula bannansi. Natunuulira vidiyo ezo. Mmanyi abasinga obungi mulaba gundi asaagudde munne amugudde mu kifo basanyuse. Nze ebintu bira mu ngeri ndala nnyo. Eno live show ebaddeyo ku makya eya Freedom Live Show ebaddeyo ku makya. Bonna ebitundu 80 ku buli kikumi bonna abaana Baganda baali well off nga bali bulungi nnyo. Bawalirizibwa okudduka mu nsi yaabwe bagende banoonye ekikudde amagala eddiba. Naye nga abantu abandi badde mu nsi yaabwe nga balira family zaabwe bali bulungi. Eri abalangira n'abambejja abadduka nga tebasuubira kudda mu Uganda, kudda mu Buganda nga batya. Kuba Museveni bw'abateekako abantu abalondoola buli wamu. N'otuuka okuyingira ennyumba ya Muteesa ne mukola olukwe n'Obote ne mutta n'afiira e Bungereza. Ne famire n'otuuka okubanga kati okyagirimu otaddemu ensowole eziri mu kukola buli kimu ekisoboka okusuula obwakabaka bwa Buganda n'okusaanyawo Baganda bannaabwe. Kubanga ggwe eryo ssanyu lyo. Ogenda okunoonyereza kati wetwogerera nga bannayuganda abaasoma obusawo be basinga okuba nti bafuna ne baawanguka tebasobola kudda Uganda. Bannayuganda bali mu kufiira mu zino toyireti z'amalwaliro eziri wano. N'osanga omuntu ku social media ali mu kusirwa nasoma ebiki biki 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 muli mu kuwaka n'ensonga ez'ekisiru. Era we bw'osanga musiru avudde e Kampala agenze e Bulaaya olw'okuba nti yazze n'obukawo mentality n'obusiru n'atuuka n'ayingira mu kabuyonjo n'amala okusala ebyayi ne yeeyamba n'atagiflashinga n'agenda kubanga alowooza buli lunaku asitama kituli yaapa mu bukumi ng'agenda. Baasigaza kawo mentality. Mwogera ensonga ezitalina amakulu ne muziwa obudde, olina agula data nga tasobola kwogera ku nsonga ezikwatagana ku ggwanga lye, naye nga akeera ku makya agenda kuzaala alina omwana ow'okuleka ku nsi. Kati mu Uganda oba ogenze kugulawo akawunti oba ogenze kufuna ndagamuntu kasita oyogera ekigambo nti nze Lumbuye, nze Muwanga, nze Mukiibi, akukolako aba ayagala kusesema kwegoga. Twatuuka ddi ku sseeryo ng'Omuganda bw'ayingira ewantu mutandika mwegoga. Twatuuka ddi ku sseeryo? Mu Buganda wano naye n'obula bali ku social media bali ku nsonga ezitayamba wadde n'eddakiika n'emu. Kwateeka data n'ayogera ebitakwatagana n'adda ku kino, naye ng'ensi abasajja bagitwala. Naye nga yenna kigudde, yenna Mukasa, ye Mukiibi, y'ani nga tasobola kwogera ku nsonga zikwata ku ggwanga, naye nga Buganda gwe mutima gwa Uganda weetali tewali kigenda kubeerawo. Gwe njagala ombuli kati njagala ombuulireyo ebintu bibiri ku social media biwala osanzeko abaaka bano nga boogera. Buli kaseera mumulopa okukana n'ebintu ebitazimba ggwanga ne mmala data. Naye nja bw'ofuna ekizibu mu kiyumba ate munyambe Museveni takwagala kuba tanakyakwagaza, fiirayo. Abatunda mu buddu Museveni ne famire ye be batunda mu buddu, era tayagala odde, ayagala ofiireyo. Mulinga mbuzi bagitwala ku makya kulya biwata naye kutwala kulya muddo egende ewadda kubanga teyagala musulo gugikoneko ogw'okumakya. Omusulo nno kati kambategeeze mu batama, omusulo si gwe si yene enkali, si yene enkali ya mugimufuka mu bbafu mu kiyugo, no. Omusulo gw'okumakya oba nga ssulo yagudde oba kalenge, ago amazzi agabeera ku muddo ku makya gwe tuyita omusulo gw'okumakya ng'otwala embuzi okulya, ng'embuzi teyagala genda kulya. N'ogenda n'ogisiba ku ttale gwe ng'omusulo oguyiseemu. Ogenda okudda olw'eggulu ng'ezimbye olubuto, omanyi zino embuzi ezizaala abaana 2 ku 3 ng'ezimbye netaddeko 6 oba 12 paaka, neno 12 paaka, erina 24 paaka, ekomawo eneegiina. Kati bw'omala ogituusa mu kiyonjo kyayo, bw'omala ogituusa mu kiyumba kyayo oba mu kisibo, ng'etandika okuzza obwenkulumu. Eno ebanga eri amayirungi ng'etadde ettama eri mu ggwanga ndimala nezzaayo n'efulumya. Kati be bannayuganda y'embeera gye muli gye mwagala okweteekamu. Tubagamba ebintu bino mwewuunza. Ekintu bwe kituukawo ate onoonya lumbu yakuyambe, naye ng'olina eddoboozi olina omumwa ng'oza lumbu alina emumeka. The moment you keep quiet, they are going to defecate in your head. Nkiddamu, mmwe gye munaakoma okusirika Abasoga, Abanyolo, Abatoolo, mwenna Abakonjo n'abaki ne mugaana okwogera, mugaana bagenda bafuka ku mitwe gyammwe. Mujja tutuuka ekiseera nga no mulina n'okukyusa amannya mweyita agaabwe. That's their plan. Kye mbagamba mutegeere essaawa zino. N'omusanga oli, nze ndi ttiimu gundi, mugende muli ettiimu ng'ensi bagitwala. Babatuusizza ku level nti kati ensonga ez'eggwanga baziyita propaganda, ensonga ez'ekisiru ze muyite ensonga entuufu. Ensonga ezikwatagana ku ggwanga n'enkya ya nkya ya nkya ya luli bwe mugenda okubeera abaana bugenda okuleka ku nsi ze babagambye kati propaganda. Ne bakuleetera ebibooziboozi, ono yakwanya oli, ono yakwanya ono, ono yakyayo ono, simanyi ono alya biki, simanyi ono ali biki, simanyi ono ali biki. N'owulira ebibooziboozi ebiri ku social media weewuunya. Kubanga ye wabaagala. N'otuuka okulaba oli nga identity yeeyita nti muyaayi. Obuyayi, it's not identification of a human being. Kubanga omuyayi ojja kwetaaga okubanga olina okufuna omulimu. Tojja kufiira mu buyayi. You have to transform from where you are to another level. Although we are born in ghettos, but we transformed from what we are right now. All of us, 90% the Ugandans, we were born in a ghetto, but we transformed from ghetto to such a level where we are right now. Naye onagandi nze ndi muyayi, oli muyayi waawe, obuyayi tebukola, tebufuna mulimu. Teri ayagala kuzaalibwa mu ghetto, no. Eyo embeera nteeketeeke kati gye babateekamu okubeeramu eyo embeera. Mulina okwogera ensonga zino muziveemu. N'oli abasajja bakulu bazze ku TV bali mu kuteesa ku nsonga za bitundu bya kyama. Tasobola kwogerako lwaki abantu bizinesi zaabwe tezikyakola, lwaki mu ddwaliro teri malagala, lwaki bawamba abaana. Wabula bali bize bakuŋŋaanya abasajja abakulu n'abakazi abakulu banyumya ku bitundu bya kyama. Simanyi ono teyeekongola, oli tebamukongodde, simanyi ono teyakola atya, ono yakula bw'ati, simanyi ffe twagunywedde eno, simanyi twasuze eno, simanyi ono. Emboozi babatadde ku level nti kati obwongo bwomwe bulina ku stationingira ku bintu byakigwagwa. National matters temulina zoogerako. Njala kubuuza lwaki bwogenda ku social media nani bazita nzitambinga etya? Kangambe bwati nti lwaki bw'otuula ku social media developmental issues zina abazirogoberera batono nnyo, wabula ebibooziboozi eby'ekisiru bifuna viewership, bifuna share z'amaanyi nnyo, kubanga baba setting obwongo okwogera ku mwenge gumwanywedde ejjo kikulu nnyo okusinga kikyenna bw'onoolwala ng'omwenge okulwazza ekibumba eddagala nga teririiyo. So you concentrate on useless issues and you leave the important issues ezino bayambanga mmwe. Wiiki ewedde waliwo investigative journalist omunoonyereza ku mawulire yagenze ku ddwaliro ly'e Lubowa okukola follow up eddwaliro lituuseewa. Bamukutte bamusibye teri amanyi safe house gyeri gyali oyo bamututte. Naye nga gwe nkyali kunayogera ebitundu by'ekyama n'okutesa simanyi ono teyasaawa ono yasaawa ogenda kulwala akataaga ekibagenda kujjanjabirawa. Bagenda kujjanjabirawa. Essaawa zino omwana wa Nassale asomera miliyoni 1.5. Omulimu ofuna gwa 10,000 tozifuna lunaku. Naye nga kyanyerese system eyo. Baateekawo enkola bannansi bannakabala tulina obbaavuwaza baleme kusomesa baana baabwe. Omwana wali yesimodde okufuuka MP okufuuka kansala nga talina byoyigirize. Because we talk issues ne muzifuula nti ezo nani issues. Kati ne muddira ebibooziboozi eby'ekisiru bitazimba ne mbiconcentratingako okusinga ensonga ezizimba. Awo Museveni wabaagala. That's why nti abakola diversions ku social media bangi nnyo. Oli n'ata voice note, aha, twagunywedde egindi, naye ekikazi kyange ekyo kiri bino. Musajja wange ali kino. Ndi agundi bamutegere nti gundi ali kino. Gundi takyalina waasula. So ne babateeka ku level nga mulina kulowooza ku bintu bya kisiru. Naye ng'omwana we asomera miliyoni 1 alina okusomera miliyoni 1.5 emyaka 15 ogenda zijjawa. Embeera gye bataddemu yetuusizza abaana abawuliriza okufuuka ba smart wire. Kubanga mulowooza buli kimu kyangu. Temusobola kwogera ku issues zinaabayamba. Recently nabasomera companies omugenzi Amirizi yaleka emabega ezalina buli company ekinoonya yasobola okwemployinga abantu 5,000 mu ggwanga ate nga zayisobola okufuna expansion omuntu asobola okufuna omulimu. Nkubule emyaka 30 emabega. Kale tubale okuva mu 86 Museveni wewawulira. Kyali kizibu nnyo okusanga munnayuganda ng'asaba visa agenda kukuba kyeyo. It is impossible. Kyali kizibu nnyo. Bagendayo nga bagenda kudduka lya bufuzi na butemu. Naye kati okuva ku myaka 30 okutuuka olwaleero 70% buli munnayuganda ayagala kudduka Uganda. Ova mu nsi kubayite okubuuka mu sefu, kubayite okubuuka mu muliro n'ogwa mu fulampeni y'obutto. Y'embeera gye tulimu. Naye nga ki ekibaddusa? There are some issues which must be tackled and we talk about those issues by settling n'okuggyako abasajja. Teweetaaga kudduka. Onookomawo okudduka nga ne mu nsi z'olagana balina political issues abazi balina okutereeza. N'olyo ne bakoze simanyi the association of sting men. Mu Buganda ebyo ebintu mu Buganda byatandika mu sting abavubuka. Nze kati ne oli najja nga ali very happy n'asindika n'obunnyo. Ffe tuli ba smart warrior. Since when? Mutumalamu ekitiibwa ky'obusajja n'ekitiibwa ekimala mu basajja Abaganda ekitiibwa. Mubiranga ebikozanyo bino Museveni bintu byasinga okuteekamu ssente. Kubanga byayagala abantu bawulire. Ye kyayagala. Mwabalenze mutandike okunywa musiruwale mutandike okuwasibwa bakazi. Mbu Sting Men's Association. Naawe olw'ebya nze president, nze vice, simanyi nga bayise erinnya omwana wazaala omwana omulenzi gwandisuubire nti agenda kuzaala agenda kubeera wayimirire nga bamufudde ekintu kyakuzannyirako. Kati mbagamba amamesa amangi tegeesimira ku nnya. Gwe omuntu yenna ng'oyagala ensi yo sigala ku mulamwa. Fanga olwanira eggwanga lyo baleme kusanga mbweze kufiira mu looki, kufiira mu mwenge. Obudde bw'omala ng'onywa omwenge bumale ng'obulwanirira eggwanga lyo. Obudde bw'omala ng'oli mu kkuula oba nga bakkuula bulwanirire ku ggwanga lyo. Obudde bw'omala ng'onyumya ebibooziboozi ebitagatta ojja kulwala bagenda kukutwala wa. Obudde bw'omala ng'onyumya ebibooziboozi ebitagatta ng'emulago teri ddagala. Lwanirira eggwanga lyogera ensonga z'eggwanga. Njala kubuuzaako ekyokulabirako kimu. Golowooza lwaki twogera ku nsonga zino ffe abantu ba wansi ng'abantu be twandiisa abawagu teboogera ku nsonga zino. Okola okunoonyereza. Abantu aboogera ku nsonga z'okukyusa eggwanga temuli bali abayita bawaggulu, muli baffe bawansi, kubanga ffe tunyigirizibwa. But if you don't talk about the national matters, you the oppressed person, that means you are giving an opportunity the oppressors to oppress you more than what you think. Gobona dao kubanga yo oli owaggulu yakulietinga eboozibozi ebyekisiru ne mbigenda yakulietinga pesi ne mugenda kubooza ebyekisiru mwaba wansi kubanga waba abaagala. The moment obuuka n'otandika okubuusa abantu banawo ne weebuusa bagamba gwe wacho oyogera ebigambo ebyo n'otandika okujja mu inbox bakutiisatiisa kubanga ozuukusa ovudde baali bakwagala. Njera kuwako ekyokulabirako. Golozaki bw'obanga weebase bulungi oli mu kaliri n'otandika okuloota nga omuseza goba oba olina ekintu ekigenda okulya n'ozuuka n'owa mu kaboote. Omutima ozuuka omutima gukkuba ng'oga naye ogenda otuuka mu kisenge kyo olw'obwongo ne mukyalawo nga tewali kintu kyonna kiggoba kubanga ovudde mu kyekango kiri okivuddemu. Kati y'embeera gye tulimu nti bwe tuzuukuka Museveni yatwetaaga tubeera mu kirooto kiri ng'omusezi akugoba, abeera mu kintu kiri empologoma ekulya, waliwo akuloga, waliwo akutemula byagala obeeremu ng'oli muli ofiiremu oli kiki ofiiremu bakuziike ng'ofiiddemu ekyo ekirooto. Buli lw'ozuukuka banoga noga mpozi mbadde ndoota nosooka abamu munywa n'amazzi ng'omaze okuzuuka ovudde mu kinonywa n'amazzi, abamu temuddamu kwebaka n'ogamba tufudde ki. Kati Museveni n'abaana abawaggulu y'emboozi gye baagala mubeeremu awo babakuumire awo. The moment you wake up oga wait a minute. Njera sooka kubuuza, bwe baba nga abaana abawaggulu ba oppressors tebakutya, lwaki bw'ovaayo okwogera bakutiisa? Lwaki bw'ovaayo okwogera bakuwa ssente bakugula osirike? Lwaki baba bakusirisa? If they don't fear you, because they want you to stay in your dreams, you sleep, you don't get out of that dream, yosigala eyo. Bo kye baagala. Kati ye Mayiga n'abafere bali emmengo basetinga pesi yaabwe nti Ssaabasajja Kabaka alagidde era tewali akiddamu. Naye ng'alagidde yali afudde nga nakati saazi tebamukkiriza wadde okuwandiika ebbaluwa wadde okukuba essimu, baamuzingako. Ne buli gy'agenda ye Mayiga yateekawo akabinja ke awandiika ebbaluwa n'azisayininga nti Ssaabasajja Kabaka akoze eki, alagidde, Ssaabasajja Kabaka asiimye. Era ntukonoga nti Ssaabasajja Kabaka ffe ensonga ze tusalawo tasobola kuziddamu kubanga ffe tukola ki, ffe tusalawo, ffe such people be bali mu bwakabaka. Okitegeera bulungi nnyo. Era nze kati ennaku zino Facebook account yange simanyi TikTok kasita nkeberako ng'oli mu bintu bya kisiru ne bw'oba onfollowers ne nkuddamu ne kwani followinga. Facebook nkuggyako mukwano gwange ne nkuggyako kubanga nani issues muzifudde issues. Naye nga bw'ofuna ebizibu ogenda kunoonya nze kubanga ndi mouthpiece nsobola okwogera. Omumwa guno tosobola gukozesa. Ebizibu ebinyiga bibikunyiga naye kati gwe weefuula nti ebizibu tebiriiwo kubanga you are paid to be a fool. Tetujja kubeera ku level y'emu y'okutegeera. Abakazi mu America, mu Europe balowooza nnyo bw'otyo bagenda okubeerawo mu byobufuzi by'ensi zaabwe ne bagenda okusurvivinga. Wulira abakazi mu Uganda, noonya musajja yazimba alina ssente, bankyaye kati ndeka gurupu akovuma, ffe tugenda kuvuma buvumi basajja bye mubeeramu nga mmwe endowooza yammwe eri mu bintu bya kisiru, temuli kintu kisobola kwogera ku nsonga za ggwanga. Negenda mu Europe gy'oyagala ogere oba mu Saudi Arabia gy'ogera oba gy'oli yonna, omukazi omuwarabu tebamumanyira kuba amanyi amateeka gamuprotectinga. Gamateeka ki agakuprotectinga e Kampala? Olina mateeka ki? Olina mateeka ki agakuprotectinga? Olina okuzaala, olina kuzaalira mu nsi z'abazungu, okuzaala kuli free of charge. Naye Kampala bakuguza gloves, ogenda bagiyita maternity check up ssente. Lwoku kati omwana naku zino bw'oba omuzadde bulungi nnyo ali 500,000. Bw'oba wakusala ali 2,000. Kyokka ng'ensi z'abazungu bakimanyi nti okuzaala omwana, omukazi ng'ozadde omwana, oba ozadde mpagi ya musolo, ozaalira bwereere. Omwana oyo olumusula ku ttaka bwe pa ne bakasulako ne kakabanya. Bakagirako amanya ga kitaawo agago ne bakakolerawo akawunti. Buli mwezi gavumenti ng'eteekako ssente z'akaana ako k'ozadde. Gw'akaana ako gwali ku social media ali mu kwasamirira ng'akagega kakalu. Gwe muwala gwe ali ku TikTok oli mu kwekwepi, oli mu kweyambula, olaga mabeere, olaga bubina. Ki ky'ofuna mu kwogera ebintu by'ekisiru? Nga ne Mulago teri ddagala, ne w'ogenda okuzaalira wennyini wafu. Mukyuse mindset yammwe. Mwe abaana bali ku social media, mukyuse mindset. Naddala abawala mukyuse mindset. Ebintu by'okwepiica mu bijji, ebintu by'okwepiica, in fact, bw'otunuulira the entire social media platform across the world, they don't talk about kwepiica. They talk about development na kufuna ssente. Naye mmwe 24/7 kwepiica. Bankwanye, namukwanye, namukyaye, namukyaye. Asinika ebinnya, asirika ebinnya. Ali mukira, ali mukira, ali mukira, ali we babeera awo watya awo. Kubanga tomanyi right yo. Ate mmwe abawala temumanyi right. Mmwe abawala okufuna olubuto n'ozaala oba ozaalidde eggwanga, eyo mpagi ya musolo gy'oba ozadde. Kitegeeza nti omwana wo olina muzaalira bwereere, ate omwana alina okufuna omusaala, omufuna osente buli mwezi. Tokimanyi naye oli awo. Kuba Museveni yakikuggyako. Naye gwe obwongo buli awo. Nga tokimanyi kati bw'ofuna olubuto okuzaala nnomo, ozaala 500,000, sizirya ne bukadde obwo, ogenda bujjawa. Mbo, politics yantama, nze mututamiza politics, mutamiza nobu. Wakamulya. We are trying to articulate these issues so that we remove the dictator. We set back our country to the norms of the law. Please, whatever we are doing right now on social media, we are trying to reset back our country. We are fighting harder to remove the dictator so that we reset our country and we govern that nation according to the norms and the laws of the constitution which governing the country of Uganda. Nga tuyamba mmwe. Nze I can speak nsobola okwekolera, naye ggwe atalina ideology kwogera byabufuzi na kumanya nsonga bwe zitwa, batwala mbuzi kulya mudde ewalira ate ku makya olweggulo egenda kudda ng'ekkuse. Sijja kubalwisaawo. Akatambi nkaggadde. Tusisinkane ku Lwokusatu ssaawa 2 ez'akawungeezi. Mukama bankuumira takuumira mpeera, bwe tunaaba nga atusisizaayo. Buli ali gyali weekuume, mwebale kubeerako. Mukama bankuumire. Vidiyo ewedde, buli omu agende mirembe. Tujja sisinkana ku Lwokusatu ssaawa zeezimu. Ja. Buli lwe njogera information mba njagala at least bwe nfuna abantu 10 nga bategeera bye njogera nga n'ensi bazitegeera, kyange mba nkimaze. Mba saagala bantu basukka kwabo. Mukitegedde bulungi nnyo. Mukama bankuumire.